ina skill go kati wasoma maule yo skill yo chetaka kunsaba sente ntekera wombera gwe bakirize balaga bakole bifa bakole shoza abantu bibiri tujja kusasula mitwaro 10 ali nagenda aganti mpayo bokadde bwange bibiri leo bana abawa mujja kutuke kampalo bugabana ogende gulo onywa mafuta ga mitwaro ana baba wadde akawumbi kamumuli abantu 15 mugenda gabana ki omuje gafa moto kawoza ndi ku mukono gwange kumbe etomera so ochitege de muganda wa take away environment je tukoleramu gula make amasinzi zobachi bafaza bajjo kusaba baseka bajjo take away mbere yokusaba abana banakatemba bobi weni chavayo gane bamulumba togena kupanga bebe kuru ndi kugena president bakuwensawo bakubye sachi kuguru ba abana bagwe bakujanja bensambya abana bamekaye bajanja baba yimbi they are sick there gwe take away mbere ogamenti buli show twagala abantu 10 kati goteke billion mitwaro 15 kaba ko tujagenda tumulabe tujagenda fe tumulabe dira abazanyi bemizanyu ogambe twagala mu abantu 15 ono yamanye omuzanyu ategeragane ne theater abantu deyo kunkola yebisawe abantu deyo kunkola yebisawe ibye ku mulembe gwa basebata gwa tutulengo manyinyi kubanga kati njagala ombulire ogano omuyimbi okuyimba ekyabadde mu lumberwa jeno si kivulu ekiruwa jena polisi yenyini ara disiwawe eguru taliyo ntikuno yabadde naye kenayizemu uno yabadde nabaganda twekubemu jeno we yafaru keji teri muntu wa northern region negwe yali yanyiza yasendinga message abaganda fa baganda zenzise twazika byanyima fena bona baliyo ninge nanzika tata wa president jeno wa dp mkwano gwange mao badenda muvako ngandaba tutambulire nokugira naliyo nenda abantu bonna fuwanu tuogera bikankana ngo mtu kimuguddeko bonna rokechi baba dende gundi eji era mawe yasoko kusenika ku Twitter ye nanga mu mwana wafe bonna ninga chogamba ndi yaba de malaika mu bintu ebibaddewo kabo musilamu wayo mu Northern nga yakabala ganga bajize kuba fwe musilamu mufute bamwogera ko kibi oshirikala katonda fwe wano tugamba jejeribu bowe batu nzise mu ankole nzise mu Northern nzise bugundi era bakwata mukula abeteso bajja we bakwata jimu muhezi abiru kungiri bajja chogere ko nalabye ne odonga ayaya fwe wano bakubaneka tumba amala amasasi ne tugamba jejeribu ne tukubembo onjogera yo muntu beba no balumbu yenjogera yo muntu nafwe wano tuyitira Tuchamukirira nyo. Tetuliba teketeke. Atenga tugama anti wano tuli civilized okusinga bali. Atwali civilized bajjajja fe batusinga. Bajjajja fe bazula ngebintu fe twakazula bimeka. Bajjajja fe bakole ekigango. Bajjajja fe bakola ngo omwenge gwabwe ndipo sajja musilamu ne batemembidde ne basogola omubisi. Bajjajja fe bayiye embugo. Tuno ruwo mugaga lwe runo lwachi isima baduita gundi kine kitentegere kye chafe chabavu runo chibote runo gozizaji bajaja fene bagenda kutale ne bazula ya katunda gochicho izi bajaja fene bakole suvi carpet omuzungu ya jawanu ngatulina akatandalo yesingi ngatulina toileti pepe chikokome chonga chawo tose chikolo omulimu era bajaja fao betunyoma ngabateekayo amakabya akatika muogo yes ne bateeka ke bikole ebyo bajaja fe bayino omuswachi Omuzungu yatuuka wano talina kya tatusanga era yasanga olubiri olwa Mutesa Ssekabaka Mutesa luteredde Fabagama nduli civilized civilized kiki bajaja fe batuzulira akatunda bajaja fe ne bagamba nti zine nvendirwa nakati fene simmere oyina okulya obutula era ateka ko nakati ebisoboza kandi tuyina okuddayo bajaja fe bakola batya bajaja fe befiriza Nzo mugenzi nsambu katon Allah musachile ya musoba kongo mtu yawe wechitibwa. Kona lebu. Yang ama ndi mnabi ya bufuzi. Taba anga chikere cha muru tobazi. Ndi mtuwa gulochino kawa. Nzo mpudu ya mnabi ya bufuzi. Bana ama tuwa wala wala ukubela yo ba political activist. Ne mnabi ya bufuzi. Tumaraga jensene zigano kugwa gwenoja. Gwenoja. Mama, gwe bigambo bijawa. Gulichimugwa yogera. Kakati otuko kujitira. Kati mukuyitira oku ngafu abantu gamba echo checho naye bine ebisigadde kubanga minzani y'omuntu otunira omuntu nga mmwe biki byakoze nefe wano buli afa kaakirabe nga tunoonya ebibi otafire wabwe ku mikolo bamukiriza
okuja kunga abantu bafe baganye genda kukolera mu government ya dictator. Mm. Ni bagamba tetu chakiriza mbuganda atuna chote chiliyo okuzira. Tichiri. Kati oloku mati tuweddemu tulina okuddayo ku musingi. Wano wadepo Amy Museveni yalonda nga cabinet nga feba asokerako kati yonna agisifutinze tension na guru. Fuwa na tuliwo. Ee kati ya buganda yegase ku basilamu fetu tutagabana. Akande kawedeyo. Mudachi kange mmeya. Emu chitundu. Bagenda kugula.